Enough doing number cans J. Netabi Mawakul Ennume Kubanga Nchiki di Davan to Vangi Nadamich Tunduchewa Fei Wakiso Banina Mo Wesige No Kongeda Okuzama of Vubuka, a mine at Lakatinga Fabinas no dreads, but to Zalawa Nay to Genda Kuchiku, but to take Okuvon Canada, nothing to Tway Imba Mukwangula. Ekyapa ky'ettaka lino kuba tuli beetefuteefu tusobola ekyo kye njagala okulaga abavubuka kweteekateekako neeteeketa eddala ndi mweteefuteefu nnyo kuba ebigenda okubuuzibwa tebigenda kuva bweru wa ggwanga tebigenda kuva byaffe muno tukuliddemu so ndi mweteefuteefu nnyo kuba kirimu n'omukisa mukisa gunkwatiddawo ekibuuzo kibambuuza kyonna nga kigwa kusaidia nga kigwa kusaidia nga so nintambula jenzi nintambuliramu okwetoloola wano mu Buganda ndabira ddala nga ndi mumalirivu nnyo eno omwami ono mukwano gwange mugambwa Joseph era nga mulabye nga mweteefuteefu okutwala okuvunkana kuneeno Kimoggo Kongo gye Buterega Bumera Busawuli Bujuuko mwena tubeetani tubayise Kakiri mujye mubeerewo mutuwagire ntwala omukisa guno okuwula buli muntu yenna ayali etaze okuvunkana mu programu eno okujja okwewandiisa n'emitwalo ebiri gyokka. Nno mwana tuvunkanira kyapa kya ttaka, ekyapa kinene ddala nga kiri ku njegoyego za kibuga Kampala. Ojja kuba osula kumpi n'ekibuga jangu ovunkane ebibuuzo byangu nnyo toba mutiitizi. Jangu olaga obuvumu obeere naggwano atawunyikamu naawe bakunyumyeko mu byafaayo. Nti waliko ddala omusajja njasabika ekyapa wenjogerera kyanzize dda mu ndyanga era nga wekiri mujje muvunkane agala okwozaayoza okubeera nti z'okwetaba mu pulogulaamu Awakula Ennume oggyeyo bulungi ekifaananyi abantu abamu balowooza nti abaasiba enviiri tebaba ku nnono kati nno kibategeeze tinamu abaasiba enviiri muba ku ki muba ku nnono.